Mwawulidde minisita wa Museveni nga bagamba mudde ku kkubo nsinika amannyo basobole okumanya temuli mu kuyigirizibwa. Njagala obbagamba okunga temubisinikayo. Abakulira ebibiina ebiri ku ludda oluvuganya gavumenti okuli ekya Nuupu, FDC, UPC, DP wamu n'ebirala bakungaanidde ku kitebe kya FDC ku luguudo lw'e Katonga e Nakasero mu Kampala ng'eno gye basinziridde ne balangirira ekigenda okuddako ng'eggwanga lyetegekera akalulu ka 2026. Abakulembeze bonna tubakyazizza wano olwaleero olw'okukola commitment eri struggle okuddamu okugamba nti bannange fenna tufunvubire we summon our energies tukasuke ekinene kya wanga. Omukulembeze wa National Unity Platform Robert Chagrani Center mu wano w'asinziridde n'ategeeza nga bwe bagenda okwekalakaasa n'ekigendererwa eky'okulabisa ebyo NRM yezzeekola ng'enyigiriza bannansi. Kwekalakaasa mu mateeka njagala okubajjukiza mwenna bannayuganda nti kati omulama gwe tuliko gwa kusimba lunwe ku nnyingo namba 3 ya Constitution. Tulagira fenna tebisinga bukunzi wabula tulagira si mulimu waffe wabula avunanyizibwa bwaffe kitukakatako okukozesa buli ngeri yonna yonna esoboka okuzzaawo obukulembeze obugoberera amateeka. Kyagulanya abadde omukambwe asabye bannansi okumwegattako mu kwekalakaasa kuno n'ategeeza nga Pulezidenti Museveni bw'atalina lukusa lukyaza nkiiko za NAMU ne G77 nti kubanga si mukulembeze omutuufu alina okukulembera eggwanga budde buno. Bino si bya abapolitisiani bokka buli munnayuganda kikakatako. Kwekalakaasa ya kitugamba luli njagalo kibajjukiza leero bw'oba tofaayo ku nsi yo ngeri gy'okulemberwa. Ono ategeezezza ng'enkiiko zino bwe ziri ekikolimo eri eggwanga kubanga mu kifo kizandireetedde essanyu eri bannansi ate zibaleeta nnyiike. Enkiiko bwe zityo zandibadde nga nnungi mu nsi ekulemberwa mu mateeka kubanga kitegeeza abagenyi bwe bava ebweru tuba tugenda kufuna omukisa okutunda ebintu byaffe sente ziba ebweru w'eggwanga ziba zigenda kujja mu ggwanga tuba tugenda kufuna omukisa okulaga bye tulina ebyobusuubuzi ebyobulambuzi n'empisa zaffe ne kalitya zaffe n'ennono zaffe. Bannayuganda baba bagenda kunyumirwa naye olukiiko lwandibadde ng'omukisa ate wafuuse ekikolimo eri bannayuganda. Dr. Kizza Besigye nga yakulira ekisinde kya People's Government ategeezezza ng'akaseera k'okuliisa ebijanjaalo empiso bwe kaweddeko nti baagala ogunaatuukira omwezi gw'ekkumi ng'eggwanga bamaze okulinunula. No foreigner is going to liberate us. It is us to liberate ourselves. For me, I'm giving you a target. October, when the second year, twagala Uganda nga wabula Lord Mayor wa Kampala era nga ye Pulezidenti wa FDC ab'ekiwayi ky'e Katonga asambaza ebizze ebibungeesebwa nti bano bandibanga batandise ekibiina kyabufuzi kirala n'ategeeza nga guno gwe mukago ogubadde gubulayo okusiguukula ekibiina kya NRM mu buyinza. Kino sinti tutandise kibiina kipya ekyo njagala mu kikukigumiza sinti tutandise kisinde kipya temututuuma amannya ge mwagala tuli ku lutabaalo lwe tubaddeko okumala ebbanga era tugenda nalwo maaso. Njagala okunsika nga nsaba ab'FDC mwenna gye muli tulina ebizibu bingi internally naye ebyo byonna tubisibe ku mpagi twolekeze obuwanga n'amaanyi gaffe gonna ery'omulabe w'eggwanga yoleka kuta Museveni. Era bategeezezza nga okutandika n'ebbalaza ya sabbiiti ejja bwe bagenda okutalaaga eggwanga nga baakutandikira mu disitulikiti ya Iganga lira n'ebitundu ebirala. Beyond that, we are going to Iganga on Monday and on Tuesday we shall be in Leero. Let our brothers in Leero prepare. Let our brothers in Busoga prepare. As our brothers elsewhere are warming up. Wandeme Peter, yabaddeyo ku Radio TV Amasukulumu.